na chidaida mubulamu na chidaida mubulamu nakakola nenkomba ne wansi nenkwata ne kupasi wansi tukutaka kutaka Omuchala Daina Nabatanzi Akakasiza nga bwakya singo kuwoma bibino mbikuletedde His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agenze maso n'okuba nti awubula kubafumbo wakati mu church byonna byonna mbikuletedde Fiifi D Queen ebbaluwa ye eyungula amaziga songa ate omukyala Farida Nakazibwe naye bamusoso waza byonna byonna mbirese Kigozi oba Jostede munanga agenze maso n'okubako ne byayogera ku side ya Prima Kadash munanga byonna kuleted densima mwe naba subscribers ba mikwano mujye baleko jona je mtu sizake ngalo munanga abana abadda ku masomero mbagalizo kusoma okolonji te mujyangoko mwe bale kubera otubagala nyo tubagalira dalaka tutandikira wano namawulira agenkizo Yeso lunaku lwegulo mukimanyi bulungi nnyo lwabadde olunaku olwaba maama era nga omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenze maso n'okuba nti awabula abafumbo bonna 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 mu ggwanga Uganda n'abagamba kiba kirungi nnyo okusosowaza oyo mukwano gwange gw'osinga okuba nti owaana anti oyo akusula ku ludda oyo akubeera ku lusegere mikwano gyange nga mbotofu tekibeera kumusosowaza kyokka wabula naawe ng'omwami kikuweesiza ddala ekitiibwa ate tokoma kuba nti omusosowaza busosowaza genda maso n'okuba nti omwanjula mu maaso ga Mukama Katonda bw'ati asobole okuba nti abaweera ddala omukisa ogw'enjawulo so nga sina kyekyokka n'omukyala Babi Ntunga Kyagulanyi oba Babura Bitungo Kyagulanyi naye yageze maso n'okuba nti nate ayogerake eri abakyala n'abakakasa ne seko kakasa nti ddala kituufu bw'ogenda maso n'okubanga munnange otongoza omuntu kyekufuula omukyala owenkizo kyekufuulira ddala omwami owenkizo ku saidi zombiriri wabula ne Mukama Katonda awateekerateekera ogufo ssaabafo munnange eri mu ggulu kinajjukirwa nti bw'obanga munnange tewafumbirwa mu mirembe oba tebakuwasa mu ddiini yonna mikwano gyange wali mu butongole biba byampuna mikwano gyange so nga ate n'omukulu eyageze maso n'okubanga asosowaza ku nsonga zino abangi mumwe mumutegera amanyiddwa nga Father Chibi Father Chibi ono gye buvuddeko yabagamba nti mugende maso n'okubanga mukolerera obulambo bwammwe naye yabaddeyo bulambalamba bwe tuvaako ku side ono ye mukyala amanyiddwa nga Fiifi D Queen ebbaluwa ye eyungula amaziga n'abagambye mikwano gyange yageze maso n'okubanga agamba dear mother ow'omukwano maama munnange olunaku olwaggulo lwabadde lunaku lwaba maama yabagambye maama nkwagaliza olunaku olulungi nawankubadde munnange tokyali mu bulamu bw'ensi eno nange sawa zino ndi maama era nga akadde kano wandibadde oyitibwa jjajja mu butuufu ebbaluwa efaananako ng'eyo egenda maaso n'okubanga eyungula amaziga bwe tuba tuvuddeko eyo munnange still nabategeezezzaako nti omukulu Frank Gashumba akyalemedde ku famire y'omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oba bamusasula mmeka nze naawe gye buvuddeko musajja mukulu ne yatusuubiza okuba nti nate atuwa ebifaananyi by'omukyala Babi Ntunga Kyagulanyi ng'ali mu State House yatugamba within 1 hour agenda kuba atuwa ebifaananyi by'omukyala ono mikwano gyange ng'asisinkana omukulembeze wabula kati kitwalidde ddala ennaku kusatu munnange ng'ebifaananyi tetubiraba wabula nga bumanyi ba Facebook in-laws ba social media in-laws bonna mikwano gyange bo tebakuweeza omukulu bageze maaso n'okubanga bamukolamu akangodiira n'akatulume bwe tuba tuvuddeko ku saidi yeeyo munnange ono omukyala amanyiddwa nga Lucky Mbabazi ng'akola wali eri ku radio station emu n'omusajja mukulu amanyiddwa nga Kaitano wabula gwabadde guli gutyo bagenze maso n'okubanga bagenda kutuwa eyenjawulo okusobola okuba nti badigiza obulamu omukyala ono yafuniddwa omukisa saba kisa mikwano gyange n'asisinkana omukulu w'ettolo n'asisinkana omukama ow'ettolo mikwano gyange bwati jukira musajja mukulu abadde kakyajje acelebrating emyaka 30 mikwano gyange ye mukyala nga bw'omwekanya mu katambi awo yagenze maso n'okubanga bajjaganya nga bacelebrating mu ngeri ey'omuggundu ennyo kamala ekyaviiriddeko kuba nti yagamba bannaye guno omukisa nga sigula banga okuba nsaani okuba nti mukwano gwange ngenda maso ne nvunama mu maaso ga kabaka maaso ga beene maaso g'omukama w'ettolo kale
twegeze masino kubanga emunyumira mungeri eyenjawulo mungeri eyomugundu ennyo kamala butuva kukusaidia yo mikwano jange mbaza ewo mukyala arima namakula onunge ye mama azala omukyala rema namakula mikwano jange jebuvudde ko mukyalo ne postinga akatambi ngano nyomubezi ngano nyoyo ainao chainao ndate gwabadde guli gutya mikwano jange omukuru tata wa fresh kid ngono fresh jaja mikwano jange naye yasobodde okuba nti adamu mu bunambiro ngagamba era ngategeeza banna Uganda nti omukyalo namwetaaga amwepikira byansoso jukira musajja mukrono yasobola okuba nti nate avayo yes yasobola okuba nti avayo nayogera eri eggwanga nga celebrating amazaalibwa ge mbu yali aweza emyaka 23 naye nga kunkanyanya kyezo ziwekanya mikwano gyange ezikuza emyaka 23 basajja kwebuza amagezi bwe tuvaake okusaidia emikwano gyange ye mukyala amanyiddwa nga Farida Nakazibwe yageze maso n'okuba nti bamusoosowaza wali eri jukira omukulu amanyiddwa nga Bruno K munnange yageze maso n'okuba nga asima omukyalo no Farida Nakazibwe we kulunakuluwa ba mama iranga guya soso waza wabula ngaba umanyi ba Facebook in-laws neba social media in-laws mikwano jange bote ba weza bafu dene baga mluwacho soso waza Farida Nakazibwe yaba zemo Bruno Kenga abategeza nti ebbanga libadde dene nga soso waza mama wange wabula mulunaku ngaluno nsaze okubandi soso waza Farida Nakazibwe renso nganti agena masu na ukunda bidira omwana mungeri eye njaulo mungeri makunale ekyo muwendo iranga chisimo butenkanika tuva ko kusaide yo mikwano jange baganda bange yes mbaza ewo mukyalo nogwe mumanyinga kigozi oba abanji mumu musasu wazanga Joyce today mukikwatagana mu ndongo oba mu music industry mikwano jange yavude nayo gere bigambe ebyanjawulo nange kenyini kamwa kogera byankutte ku mutima wabula yabadde abigambani yabadde abize eri omukyala amanyiddwa nga Primaka Dash ononnonga yali muganzi we yamugambye naga bannange Primaka Dash kino mukisusa kuba kumanyira na kujeregerera mwogedde ebigambo bingi nga nsirika tenga singangeza ko kubanti mikwano jange mbiza jemuli akuba kujogana kumanyira natengo omugezigezi nsaze okubanti nsirika jukira toyina mwe kya macho wa mwana bwetuba tuvudde kokusaidi eyo mbaza ewo mukyala Daina Nabatanzi nabategezeza konti omukyala ono agenda maso nokubanti akakasa abasajja bonna titosobola kubanti omutwala ku one night stand mukwano gwange n'omulekaawo n'omuli ako gumu oba ebiri n'omulekaawo kubanga yeekakasa nti ye munange si mukyala mmere kulya wabula nagambye ba Facebook in-laws boba kuba bamulumbiddewo nti nga bakuwagalako omusajja lwasanga yakuwagalako gumu n'akusuulawo ehe oyagala tugamba nti oli mbeerera munnange awo kibulamu abantu bangi bazze nga bakwagalako bwagazi ne bakusuulawo wawula gwogenda mu maaso n'okuba nti okakasa nti ebintu wabikola nti buli kimu wakissa mu nvubo mikwano gyange ngenda kubamba wa vidiyo y'omukyalo ono nga bwe tweyongerayo n'amawulire amalala mangi nnyo kamala mubadde balabi balungi mikwano gyange temwejjanga okunsuubiza bawa amawulire ag'enkizo wabula temwerabira kubanga mu subscribing mweraba ekintu ekyo kinnumidde ebbanga by the way I doubt whether someone can do that to me one night stand tosobola ekyo kyo mukama nalayira mu bulamu ojja muno no nalayira mu bulamu nga si kunoonya naye tekisobola kuntuukako wakiri oddamu n'ogira lwaki tokomyewo there has to be a reason as why you won't come back nga tagambye lwaki tongamba ki omanasa n'owo tayadde tegira batujjenga kajajjaboyadanayeekanayinza kankuweera nange wotako of course kirumanga omuntu eruma one night stand era zezembozaina zetanyumya mubannaffe timunegaina mulaba mulundi gumutyada ekyo kyonna kirayira mu bulamu nakirayira mu wakola kano nakakola n'enkomba ne wansi n'enkwata ne gupasi wansi tekisoboka wansi kutaka dai tekisoboka kuntu because I feel like kyekibi ekyandibadde kisembayo ngenda okugenda naawe because nze siri wa mabala sitambula nti ndi mu bbaala nnyo sigambye nti abamu bbaala kye bakola tebantwala bubi naye kye ŋŋamba sirina nnyo kinzijjako kigenda kunsuula ku muntu saba mugende mu maaso n'okusubscribinga ku channel yaffe kulw'amawulire amato mwebale nnyo mwebalire ddala